Government yasabiddwa okukola ennongoosereza mu mateeka agaweebwa kkooti abalamuzi ge basinzirako okusindika abantu mu makomera naddala abaliko obulemu. Galagenti abantu baliko obulemu nabo balina rights zakukawa. Naye wala mateeka agalaganga abantu balina good rights. Okusaba kuno kukoleddwa ab'ekitongole ekigatta abalema mu ggwanga ekya National Union of Disabled Persons mu bufunze eno dipo nga bakulembeddwamu akikolera Edison Ngirabankozi. Wabeerewo enkola nti singa omuntu aliko obulemu mutwe ng'azze mu kkooti, kkooti emusindike ku appropriate responsible person nali okuyita medical board. Mu lukungaana lw'abannamawulire lwe batuuziza ku kitebe kyabwe Bukoto mu Kampala bagamba nti ebiseera ebisinga abantu abaliko obulemu babeera n'ekyamu ku bwongo nga ensonga lwaki bwe baba bazizza omusango bateekeddwa okusooka okukeberebwa obwongo. Kati kkooti ekozesa medical board report okujajinga omusango ogw'omuntu abazizza kubanga bamutwala mu kkooti omulimbo bano bantu batakusobola gye babeera. Ebyo nga biri biti abakungu b'ekitongole ekivunaanyizibwa ku bigezo by'amatendekero aga waggulu ekya IPTEC batandise okulambula amatendekero ag'enjawulo okumanya embeera mwe gakolera emirimu. Baagala bafune skills ezinaabayamba kukola nankani nga bavudde nankani mu ssomero. Bakulembeddwamu Paul Amoro ne Dr. Wilfred Nahamya abategeezezza nti kino bakikola okumanya ebintu ebyetaaga okwongera mu nteekateeka eno. The line of examinations has now changed because previously there was a lot of focus on theory. Twagala tulabe bibakola babikola batya kubanga examinations zizape ziri ku competence ziri competence based. Babayizi n'abasomesa ba Mbogo Mixed Secondary School bawaddeyo obusawo bwa sementi ataano eri omuzikiti gw'omulangira Noho Mbogo ogusangibwa e Kawempe Mbogo buyambeko mu kumaliriza ekizimbe eky'emyaliro esatu nga bwe kinaggwamu bagenda okusaliranga. Hamid Lumu akwasizza omwanika w'omuzikiti gwa Noho Mbogo Ramadhan n'okwagoloola eya sementi eno n'ategeeza nti zivudde mu kwesonda okuva mu bayizi wamu n'abasomesa. Wabaawo ensonga yonna yonna ekwatagana kintu Mbogo oba kuzimba muzikiti oba kukola ki kasa kiba nti kya Mbogo nga tukwatiramu era nga ffe tukulembera abantu abalala.